Kano kange nawe. Don't blame the one who exposed the crime. Blame the one who commit a crime. Kale, breaking news. Bobby Wine amenye record. Ogenda kumboza record etya. Atadde oluyimba lwe King Saha wamone Nubian. Ebifaananyi ebyo byafulumye ejo ensi okuva olunaku lyafulumye olunaku lw'eggulu. Obwedda tuli ku bunkenke nga twebuuza kiki ekijja. Asooka otekawo omutima mu comment section. Gwe awagira bano ababiri ng'olinako gw'oyagala olw'ensonga kye bakoze tekinnabirawo mu ggwanga Uganda. Buli muntu essaawa eno, buli munnayuganda ali mu kubanga asakinga akuluyimba lwa His Excellency Kyagulanyi baluyita Not Your Enemy. Njagala owulize bulungi nnyo bano abasajja bonna basajja naggwano. Njagala wezeemu katini ngenda kubuulira wabula nina pengepenge. Ayina engeri gy'alunyonnyodde ogenda kufuna feel y'oluyimba olukyasinze mu Uganda yonna ba Eddy Kenzo tebakyalina kye boogera olw'ensonga oluyimba olumenye record luno lunyagala okuzanyira eddakiika eno yennyini nyini. Listen my youth, toluzinsene nsobera, obusangola batomera, osanga enkyanga zalawa. Bw'otunuulira lyrics, bw'otunuulira producer Pademan, legendary producer, njagala owulirize bulungi nnyo. Bobby Wine approvinze all odds King Saha with no doubt ye best artist mu mwaka guno n'oguddako. Kati njagala osooke owuliremu ogenda kakasa abasajja bayimba. Leero nafunyeeko kye bayita voice note okuva ewa mukama wange gwe bayita Manisuru Semanda. Kyampeereza kiri kuno sikkirizibwa kibeera nga nkishalinga nammwe. Bwe nkutte kyampeereza n'ekiteeka kazindalo kayenkano ke najja Namasuba nga nina okubeera nga nkuba kizimbulukuke kuba nsose nenkakubira kuno neŋŋamba wait a minute. Kino kiki? Nzizeeyo mu biseera bya Elvis Presley, Michael Jackson, Bobby Brown, mbadde mu nsi gye sitatigirako. Omanyi music world world school naye nga music w'abano bali Martin Luther King omubi nga nkawuliza Jessica bampeereza ka voice note kuno. Ladies and gentlemen, tekabadde ka voice note. It is a brand new song, brand new wicked song. Bobby Wine, King Saha, Nubian. Nina obuzindalo wange bwe nteeka mu matu abamu bwe mumanyi obwa GBL. Bwe nzannya oluyimba luno nga nzanyisa simu eno bwonna bukubiddewo. Lwaki obuzindalo bukubi? Olw'ensonga mpuliriza gundi ya Michael ya Nubian verse ye ne mpulira Elvis Presley. Nubian Katonda yakola wallahi. Funa ku time omwebaze kola story talented. Mama nyabo. I never take a jack kama ningambo yo Elvis Presley yennyini. Kati kuno kusoso kuba kuno kwa GBL ngamanyi kusigazama okutokulula kwenda kuba kukuba ningamba kuno nikansokezi yomu kuno okulala kumpulie ku gundi ya King Saha nempuliza verse ya King Saha banange abade Michael Jackson MJ yennyini. Bobby Wine akutte MJ omuto ne Elvis Presley n'abagatta wamu ku luyimba lumu nga yagenda okujja ya lugali. Nze ndulina sikirizibwa ddugaba mmwe wait a minute sikimane noduzannyamu wano muwulire sikirizibwa kubeera nga nduzannya oyo Saha yennyini kyakusagala bakawuli wabanganya okukagaba Bobby Wine alina okukalonkinga mmwe Bobby Wine akoze kye bayita kuba nkiyite ntya akoze ettemu dino ttemu lyennyini ettemu Nubian ku traka yemu ne Saha n'alugala bannange badde manyi Bobby Wine takyamanyi kuyimba raga. Nze nno mbadde feeling gye mbadde nina buli nnaku nti Bobby Wine yakula kuba yayingira politics alina engeri yakubye sikirimirasema mpoza ate bannange ng'alinga we yakuba ne Mr. G verse ye nate esinze n'okunsisa wabadde agivaamu abagambye tell them Nubian ne ngamba Teguno segondeze kawenke no poza ate batwala copyright mmwe ekibadde kyempuliriza wano nga kifubutuka muno ndaku ntono nnyo bagenda kukibateera fenga faba wanu love management ma Kings love management zefunye kakiso kubeera nga nkawuliriza baganda bange bafumbye nzate bulijjo manyi Bobby Wine yava mu bintu by'okufumba fumbe ngeja afumbide ddala ebbanga nikati wakuba oluyimbi jasekonde lubeera hit kati atendeko n'akawuuwo basaaniise ne bafumba tekaka akawuuwo omusajja gwe baleese producer legendary eyali yaliwawo dda okubeera nga aproducinga
Nolokuba babadde bamuwadde kye bayita assignment tugenda okukuba tugenda kubeera bayita oluyimba kamenya mawanga jangu obeere ng'obeera mu participating mu kye bayita kwe bagenda okujjuukirira. Pademani alina engeri gyakubyemu sineeyo esoose n'abanga agirinnyamu akuba ennanga kana agenda agiteekako olusaniya awo musajja wagambidde kami Nubian neŋŋamba bannaye Pademani ate yategeera Bobi Wine nemmwe buli muyimbi yeetagayo producer amutegeera. Pademani yategeera Nubian ne Bobi Wine. Mmwe Pademani yategeera Bobi Wine ne Nubian kyangu nnyo ate okumanya Bobi Wine musajja muzibu nnyo kisinza okuziza Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako jangu kusomere ku dduwa okuva edda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Video kabaya kataddeyo mweza mwena mulabi akoze one take abimbi abasinga mulizo ku recording verse oba emirundi 16 Bobi Wine recording just verse one verse tajizizaako mukono ate mwale sinzo kunzisa akasajja kwali creative tekawandika ku lupapula nti nawe wandikidde wabidde ku simu nga wandika verse era agikubyaawo ne akubidde dango yakuba mugundi ya Mr G dansolo chokanga luyimba lwa kujjako na kawenkeni dansolo kidandali nengo lwa kujjako kawenkeni Jesus Christ ono Bobi Wine abagambe otamwesiba ko tosobola kulaba kitangala kati saa batutadde tuli basawo baganda tulina kye bayita ebyoti wakasaha funa kadde Bobi Wine omutereko kye bayita tawaza mukubire ku kyoto. Now it is evident Bobi Wine alaze ensi nti King's Love Management it is what they call mini fire base. Kati fitafuse daba mini fire base nti feba baby kirasi aba graduating ze mu fire base rasta kati blimbi akitegede kukuba singo okwagala abayimbi bajja ku kitone nga Bobi Wine akayingi akatange kwe yingira ebyobufuzi babitone bakuba ennyimba abayimbi bangi bakuba ennyimba tebakyaliwo ne Bobi Wine ngene nabagamba nti Bobi Wine yetegereza era buli jachi manyi abayimbi mwajja ku kitebe nga muli bangi kati wabadde King Saha amaze ebbanga nga kubya album nga 2 kana akamwanyi kali one all listings them. This is why Bobi Wine kimwangu idogama